Okay, how are you? Nsubire fine. Manya nidoboozi kyekyo tombuuza ddala. Otherwise bamukuba kyeyo mulimu kyabange. Hope muli bulungi. Video sikakoze kubika. Sikakoze complaining. Nze mukama akyankomye. I'm very fine. Sina buzibu. Kitiibwa n'ettendo bya mukama. Hope you guys are good. Yeah, abaana bagenda okumalako ekyeyo in 2020 okutandika ne August, September, October, November, December. Yeah, tutegeseeyo ke bayita Facebook Lovers Bash. Bakayitaani Facebook Lovers Bash. Ojja kujja n'omwagalwa wo nga wamujja Facebook oba ku social media wonna wekitegeera. Sisonga oba mweyagala bya ddala oba temweyagala as long as is a Facebook lover. Lwakuba kale nze engeri gye ngenda okuba nga nze pioneer wa kino ekintu nja kuleeta owange owa ddala sijja kuleeta wa Facebook oba kitegeera naye nga itubya Facebook Lovers Bash mwena bamukuba kyeyo oba oli munyumba oba oli kirina oba oli waitress oba oli ani whatever as long as you're not in your gear. Yeah, we shall have a Facebook Lovers Bash. I don't know which date tujja kujoogerako. I don't know which place tujja nakyo kukyogerako. N'ebisigadde tujja kubiteesaako. Yeah, tugende tunyumirwe twogere ku nsonga twekulise twekulise emirimu twekulise obuwarabu oba kitegeera. Yeah, tujja kuba n'essanyu lingi lwa nsonga abamu tujja kuba tuguze poloti abamu tujja kuba goals zaffe tuzituukirize zaatuleetawa mu nsi zino okukola naye nga kansubira muli bulungi it's a Facebook Lovers Bash gye tugendako after ekyeyo nga kiwedde tugenda kwambala enguudo ebitwagala kumanya Katonda ajja kutukuuma tujja kuddayo nga tuli balamu inshallah tewali kigaana oba kitegeera mbatumiddeko bambi mwena abali okumpi okumaliriza contract abatandika obutandisi myezi 4 myezi 5 mbatumiddeko mbagala nnyo mukama bankuumire. God bless you.